amaloboozi omuli ebiwoobe, emiranga, okwaziirana n'okuluma obujiji gawoleddwa wansi mu kinnya ekiwanvu ennyo ekisimiddwa nga bakozesa tekinologiya omukambwe. Bwe ngamba tekinologiya omukambwe mba ntegeeza nti bakozesezza byuma okusima ekinnya kino kubanga kiriko obuwanvu bwa kilomitaazi 1,2262. Mu ngeri nnyangu kankusigira ekifaananyi ky'obuwanvu buno. Ekinnya kino kisinga olusozi Everest olusinga obuwanvu mu nsi yonna kubanga olusozi Everest luliko obuwanvu bwa kilomita 808 okuva wansi okutuuka waggulu. Kaakati singa si tekinologiya omuntu tasobola kukozesa maanyi ge ng'asima ekinnya kino kubanga mulimu n'okuyita mu njazi wakati ng'omuntu akkirira wansi bw'aba ng'asima okugenda ewala. Bannasayansi bakisimye balina bye baagala okumanya era bwe batuuse wansi eyo ne batwalayo microphones ne zi sound recorder oba emizindalo nga gisibiddwako obuuma obutega amaloboozi. Naye bannange wulira ekibadde mu kinnya. Era bannasayansi oluwulidde amaloboozi gano awo we bakomye. Gaagano nawe geewulirireko oyinza okugamba nti balimba. Naye abaffe ng'omaze okuwulira amaloboozi ago ki ekikujjidde mu bwongo? Olowooza ngo siga amaloboozi g'abaali abamu ku bantu baffe abaafa? Owuliddemu eri ekisolo abo bantu bennyini? Naye abaffe olowooza geena teyatandika dda? Tukubaganya birowoozo naawe ye abaffe bw'eba yatandika olowooza teyakeera nnyo olwo abantu abaafedde ennyo. Munaffe nonjogera bino ng'ofumiitiriza era wamu nange nkusaba era nkukubiriza okole buli ky'omanyi nti kyekirungi mu maaso ga Mukama kubanga bannange ebya Geyeena okusinziira ku bye twakola tumanyi n'ebyova okuwulira Geyeena erabika ya ddala. N'ekirala fuba okwekuuma ng'oli mulamu weewala ebintu ebigenda okujja ku nsi amangu wakiri ofa obukadde kubanga wattu tewali nsonga lwaki twandikedde ewantu eyo walabika si wangu. Naye tudde eri Mukama okusingira ddala nga tweyuna Kristo omulokozi kubanga ly'ekkubo erigenda okututuusa eri Katonda. Kaakati ekinnya kino kyasimibwa mu ggwanga erya Russia era nga kyatandika okusimibwa mu mwaka 1907. Bagamba bakisima nga baliko bye banoonyereza era ndowooza okusinziira ku bye tuwulidde waliwo bye baafuna. Okumanya ekinnya kino katono kibatuusa emagombe kubanga nakugambye nti baatandika okukisima mu Mmeyi wa 1907 ennaku z'omwezi zaali 24 era ne bakimaliriza jjuuzi jjo ly'abalamu mu mwaka 2008. Kakati gwe yayita okubala kolamu ekibalaawo ekyamangu olabe emyaka oba olabe ebbanga lye baamala nga basima ekinnya kino. Kugambye baatandika okukisima 1907 ne bakivaako mu mwaka 2008. Amaloboozi ge tuwulidde sigaakuwaawala nga bw'owulira ag'empewo oba okuwaawala okuvugira mu kifo ekyereere omutali kintu wabula tuwulidde nga amaloboozi g'abantu bennyini. Ng'oggyeko n'amaloboozi ago okubalemesa okweyongerayo olw'entiisa, bannasayansi bagamba nti wansi ku lukoosi waaliwo kyokkamala nga bagamba nti okwokya okwaliyo kusinga oba kukubisaamu okwokya kw'enjuba. Kale nno baali tebasobola kweyongerayo n'okusima kubanga bye bakozesa byonna oba oliawo byali bisaanuusibwa okwokyebwa kuno. Era bannasayansi nga tebannalekera okusima kinnya kino nakugambye nti basobola okukwata amaloboozi ga seconds 17 wabula baali bakyagenda mu maaso n'okukwata omuzindaalo nagwo ne gutataaganyizibwa ebbuguma eringi lye baawulirayo. Naye nga singa si ekyo oba oliawo bingi bye baali bagenda mu maaso n'okukwata era bingi bye twandigenze mu maaso n'okulaba ku maloboozi ago.
nakugambye nti baali bakyagenda mu maaso n'okukwata wabula omuzindalo ne gutataaganyizibwa ebbugumu eringi. Ekinnya ekyogerwako kimanyiddwa nga Kola Super Deep Borehole nga kino kyekinnya ekisimiddwa omwana w'omuntu ekisinga obuwanvu mu nsi yonna. Ekinnya ekirala ekigobereza kino nakyo mu kaseera kano kigenda maaso n'okusimibwa nga bwe nakutegeezaako emabega era nga nakyo kiri mu kusimibwa mu ggwanga erya China. Mu kinnya kino ekimanyiddwa nga Kola Super Deep Borehole bannasayansi bagamba baasangayo ebbugumu nga liri ku diguriizi 110 oba katugambe nga lya diguriizi 110 centigrade. Ezo nno ze diguriizi 2000 Fahrenheit. Ekinnya ekyogerwako kiri Siberia ku njegoyego za Norway mu ggwanga lino erya Russia. CBS FM.